omuntu awummula kodi nze nno omugogo wagala kunzita busi nakozedde emirimu okuva ku makya kati zino saa zigenda mu ttaano zakiro ate ngenda ku mmotoka kwegama ndabye dadada nga siina njawulo na bano bakadama be Saudi Arabia simanya be Saudi simanya be Qatar sirina njawulo na bakadama omukazi akinyumba aye simanya kati nze kyenjagala kole ndoza kugeja ateeka ekigambo nti abaagala emirimu kati wano omaani wano mu Kampala nnavaoda tuli omaani kati ndi kadama we ati natasiima nno mwattu kati nyinza ogisi mwanakapaainaka kakati wati ono ogize si alekana yayogerera waggulu nga gundi ekyalaani natalina waasiima nagati ate leero nookoze tasobola dde okusiima tovola wanange kati mu nyumba bwe ndaba kyaleese oba aleese mugaati oba aleese kiki oba aleese kiki nange mbirya kifiiriza mbanga nzige kyenkwatako mmala kulaba nga nange guliini kiragala aweddewo era nja kubirira mbimale mu nyumba anange omukazi akoza ati n'atasiima nja kulaba nga kiragala yina aba aweddeko anaye naawe okola mpola okuva obadde saba namba oli ku mmotoka kyokkaoli wanowoka ekalera efe egenda kuvaayo ddi birebyonna byogisa bitukulaba wakatuuka otuuse dakiika asatu n'akatandika okwoza ngwegambeko nti nno nkooye edda kyeŋŋamba neewuunya obudde bonna bonna obadde oli wanowoka ogenda gimala ddi togenda kuba mulimu funayo n'ekigundi ekirala ekigundi ekirala kati kino kya bulaaka alinda kumpuliriza kati bw'omala okuyisaako kino ate oyiseeko ekyeru saagala kujooza kuba yakava ku mazzi naye nfuufu leka munaawe okummanyiira ate kutuuka ku ekyo nzenzeeko kino ekitufunawo okoma saagala bintu byakumpisamutokozesa lulimi luvuma ng'ovuma mukamaawo ate nkuvumye katigoliza tunkozesa ndikadama wawano ndi omaani sikusasula omanyi bakadama sente zebabasasula baba mu mitwalo kyendaaliwaliwazifuna sente engoye zabana zikulinza owulidde kale banewulira naye gwe omukazi gwendesenakubirala ndikubirala nnyo ate otadde ku bintu birala naawe ogenda kugisiimuulasagala gendayoeyo nakyusa akatambi munange ndi mulala nnyo kati mpuliriza oba oli kadama obeereroja kunyongeza omusaala nze nkubuulira nkwagazaba okowange ogenda wano bakusibawo okotyonkaki kyembuuza nekinize kirala onzija kumulamwa kuba munego bakulukodingira bagulu tomanyi mukamawo tomanyi mukulu tomanyi kiki ozanaki olinga nfuuyidde nga nkufuuyira ki nedda ngamanganga omuntu agalinga fuuyira esiri tonnekolezaako munnange kati nze mbadde mbuuza ekindeese owange te tonkolera binikiriryo naawe obadde ki sigira nange kyembadde mbadde nsimula nempuyanga alinganga afunamu kamunguzi naye eŋŋenda mu maaso ate bonjogaza nnyo nnyo mpulira ate ku mutwe kulinga okujja kamunguzi tekirawo okwogera ennyo nasadde keeke wali ku oven waggulu naye sigiraba ate saagala baana kukola ki kugituukako ogirabyeko keeke sinakakola keeki yonna sinakakola keeki yonna katalina saagala baana kubeera nga bagituuseeko bama enyamba babeere nga tebagituuseko bagirabyeko agisudaali mukasasiro ogise mukasasiro onyambi mbadde neeraliikiridde omanye mbasa zifuusa emmese owange toneeraliikiriza nze mpulirakamunguliza sinaolutoluoma emmese zifuusa emmese emmese zohaja tizo zifuusa emmese nene zeekananga omusu otegedde emmese osula otunula neŋŋamba eyo keeke kangikolera emmese kaakati nakaddeko obutwa mbadde ntidde neŋŋamba abaana kikulisanga ebintu byebatakuwadde nagiriddeko nempomera neŋandikanyumalawo mumazina ati lwaki obadde weegaana olaba ogenda ofiira obwerere katalina abaana butoddemu okulya bintu byebatakuwadde katalina yiga empisa nsimakaago nkitegedde kati nkole ntya weeyiyeze ne wabadde ogira nabaddeyo
Chingo kuva na tafara shitali chicho. Omuntu buza. Buzo omuntu ogambe banenge chine chindu chiani. Kubasa boruku. Se tipo kumata. Kajati. Tomburira. Nyamba ya nyamba kino dango twale mutwale. Okuva olwa lero iga. Empisa. Gana makasiga gonto omuntu osanga chintu awo no chira ndomanyi ani ya shitadewo. Katika boku goye obuhulire. Kuyagala kuefula chichi. I don't know. Iterite. Mucha fi, mucha fi la nyo, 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 mucha fi la n